fa additive yujibane mbani zizaka dekano mwasibye mutya muri mutya nina kubasaba mu subscribe nge munyikene kale abali mugwange lya kata abatumide ko nasinza mugwange lya Saudi Arabia mbebaza nembaga amanti muri bamanyi nyo kubanga muji following a comment section we liyawo obaka wontera mu comment section atosigalenga hoje komide ko mbaga lanya mwena era mbebaza fa additive yujibrenda marizi bitu byongedde kubanga bitabuka munangi mwana mwalondo bagala kubanga bamulongosa kubanga atasi kubanga munangi avunda emabega abasajja bamukozesa nnyo ebyenda ebisezi nga bana abaana ebakozesa emabega oluusi ebyenda bitukesana ebikola kino bivaayo tebezamu abasajja 20 nga bakozesa olunaku lumu abamu bakozesa maaso abala bakozesa mabega toyinza butafuna injala eno kizibu toyinza butafuna injale jukira wano abanga kulya ebisiyaga si byangu naye ono mwana ye mwongere okubanga mumusabira kubanga byo si birungi ku side ye ebintu byo byatabuse bantu bangi bamuwoninganga ndozolengera before ne after walinga akyegirisa nkuli ebisajja bimulabako biyika ndusu amanyi abo nga bigabanira bekyana ne kati bagamba laba oluwaana teri anena kumusiiyako manyi abasinga batandisa okubanga bagamba nti ebisesinga omuntu nga bamanyire okubanga bakozesa buli ssaawa omusajja omuli wakozesa olunaku lulamba oba oyagala abasajja nga 20 kati Brenda Miles nti n'akasagazi kati kakola ki n'akasagazi kamumera kale n'akasagazi kangi era omusajja omutamu okusa yawuukuuka ayagala abasajja nga 20 naye abaana abawala mulengere ggwe abasajja babadde bamuvaako ono bamuvaako dda nza bawoninga omwana maama we ndowooza abadde atayo kubanga communicatinga ne taata we abadde yamukoowa bitya maama we ayabika gwe abadde akyakolagana naye era abadde atayo ndowooza okumukubira amasimu ne taata ye yakola ki taata ye yamwesonyiwa olw'ensonga nti babulirira omwana ne batukesa ne bakoowa taata ye alabika omwana abadde yakula ki abadde yawanika nga yamwesonyiwa maama yabadde akyalina communication ne Brenda Miles munange bitambula akadde kano ku mitimbagano egya social media munange badde katika kubanga bamulongoosa akubanga yatandise okubanga avunda nga bamanyi abasajja bameka bakozesa emabega bisiyaga bennyini ebiwedde emirimu bisiyaga neza newunya omuntu wootukira okukozesa munne emabega ewava ennankani ewava ennankani yo mazima ddala ensi eyonoonese n'ebisiyaga oba byaliwo n'emyaka gyedda simanyi oba ensi eyonoonese kati simanyi ne Brenda Miles naye n'ateekawo ne bamukalakata emabega Brenda Miles nina teka wani nibamu yise mabiga. Imagine nibana abana. Onomwana abadi ya yono unikabana. Ate kuva Uganda nonomwana nga mono unifunu. Kubanga Uganda alawa tebifuna. Abi Uganda bagala kuwa 13 nga wamanyi na wabe Uganda. Tebagala vya bei bagala vya alayisi. 13, 12 na agamba ngania kuwe kitu che. Ngania kuwe kitumbu wache ku 12. Genda kumanina. Naga kangendika nige ndiyemba walabwe Dubai. Abana mpe ekyekumi, abana mpe ekyasatu. Ekitumbuwa kyange nga bakirya ku 10 ku 30. Ekitumbuwa kyange yagala kukirya okirya ku 12 oba 3. Yagamba nedda, sijja. Kansitulemu, bwatyo n'asitula n'olekera e Dubai. Akasente abadde akola ki? Abadde akagira. Ne munnange e Uganda yavaayo akyalina akabina ke. Ni mama asajja be Dubai kye baamukoze bano bakabala bano bakambwe bano bakalakata baamukalakasa ne bina niligwako mukazi ategeza ko baunga n'amaguru gagendedde kwa basajja kye baamukoze baamukalakasa akabina ne kakendera n'omubiringo gukendera basajja be Dubai bakabuka ate bagamba nti Dubai abaana basinga bangi nnyo abadiringira mirimu gino n'ebisebisinga basinga bonna bakakana tebagifunyeemu kalungi abasinga kakana bafudde n'okufa bakakana bafudde n'okufa bana basajja oluusi bagamba tugenda kuwa ensimbi nnyingi n'ogamba mumpe ne balyoka bakalakata naye nga obulamu bwo bwe bakosa golowooza okola nsimbi kumbe bali mu kukosa bulamu bwo
Rusi ne bakalakata ne bakuleka nga tukyategeka ne bakulekerawo obusente bwotono ne bagenda nokakana nga tofunyeemu bakalakase bakuyisizza akasente bakuwadde katono ensimbi zemwatesa sizi bakuwadde obulamu bwo ne bubeera mu matigga. Naye nga Brenda Miles kiraga nti ensimbi yabadde akola ki? Abadde azifuna. Naye ensimbi kiraga ndowooza alabika abadde azimalira mu biragalalagala mwabadde azimalira ensimbi zi Brenda Miles. Munange ebimu ka bitambatambula akadde kano ku social media. Mbagala nnyo mwena era mbeebaza ne mbagamba nti muli bigi nnyo kubanga munfolowinga. Naye kugamba nti comment section weeri awo oba kabuntira mu ka comment section ate osigale nga onfolowinga. Abali e Saudi mbatumiddeko n'abasinza mu ggwanga erya Oman ne mbeebaza ne mbagamba nti muli baboode nnyo okubanga munfolowinga, likinga, commentinga, subscribinga, nyiga kade mungeri okubanga musabira Brenda Miles asobola okubanga bambi awona naye ng'obulamu bwe bwo buli mu matiga okubanga munange otandisa okubanga ovunda baagala kukulongoosa biba bibi nno nga bw'okiwulira biba bibi nnyo nga gye nkomezza biba bibi nnyo okubanga otandisa okubanga ovunda emabega jjukira ebiseera ebisinga oluusi ebyenda ebyo wita nikubanga bivunda bigena kugamba bivunda mpubanchi onchogiri intia bigena kugamba bikosabili binawe bilale ebili munda kakine chivunze chiba chikosabili ebili munda ebili muluto ebi yamba kondo uza omusayo kutambula misuwa wali ebi connecting kumitima kumisuwa webi tiyo biko zingane bikula chukutani kukubanga bivunda chikuvida kukufa chivula mba gamen tiabana bana ya basinga bano ebise singoso kuingira mguno mulimo babanga abagali abiyagaliza kugamba obo kufa subscribe onyigene kadembe bulunchi fa TV yuji mwera mbagala.